sister naye ajja kulowooza ate nga ntabuse nnyo mulumba kankireke Suma afaanana atya? Ali awo mukyala muddugavu. Katake-take. Ezo ezo kala za Simon. Katake-take. Mutonotono. Si munene. How do you look? Kimala. Suma, njala kutwala omukisa kuno okutumya ne kugamba nti, how are you doing? Ali kudamba akedi awo atunda biteteyi. Tweyanziza kubanga olaba BBS Fina. Alaba programu ebyokya ku wiiki. Kyekyo, tokoze ensobi. Obadde ogamba ki? Ogambye nti Suma ye. Obadde oyogerako biki? Soge erinnya ly'omuntu omulala ku mpewo n'olaba obuzibu bwa. Ye Sumaya. Sumaya. Webula kubanga otulaba. Kakati yanjula sho. Nga batugamba okukola nga tuli mu mugundi gwa gavumenti. Mwasuze mutya wamma yonna gyomusinziira okubeera nga mutulaba mukola kyamaanyi nyennyini ddala bwakedde obulungi afunyemu ebizibu wano nawali omanyi obudde bugenda okukya abamu baba bafunyemu obuzibu bamukubidde akasimu akamugyeko bano bakondo bamumenye wone gwe bakyaye waliwo ne bakyaye waliwo eyakyazize gwe yakyaziza neyefuula vumbi abasajja bakuba abakazi emiggo abasajja mulekera okuba abannamu emiggo atwala ogwe bakubye emiggo ekiro nga munnaye kyote kyakuyisiza bulungi ne tukubuuzaako ne tugamba mukwano zukuka program ya Chuck Weekend watu ingide Florence ngabuli jo okay sai mume kupanga wane mtu wegase kwa inaje msitu kupanga mula ba ebyo cha tweyanze ge kupanga mula ba she eno kumacha ate nyalo kwa bazami kwa anoja fe abakula bie tukola anga mtu we radala ama nywe tukola bie tukoze ati na mbikola kumando wane mbikola kurokusa tweyanze kichitegeza antino fetu ina a master copy ya na, entertainment in Uganda gambi omogiri wangi na yeri wacho wangi Echukireke, Florence njagala oyige okuba omuganda ajiita mizi. Naye ndabadde nzijukiza ndabadde okufaayo okwo kuleke. Nkuleke? Kukuteeka ennyo mu ssente. Kawala tanga nkufaako. Kuteeka ennyo mu ssente. Yagala tuddeyo. Tuleke. Kale ssebo katutandike. Aha. Njakola yorumusho wa producer ajeko ku set na fetu yeneke mabega. Ekitufu. Katutani ko musajja tanyiga. Mhm. Kakati nno munange. Awaliwo ebigambo bade bigenda mu maaso nga bigenda mu mawulire. Wakati wa mwana mwala Sasha Brighton ne Shonga. Herbert Shonga na tamumanyi nnyo yaliko omwami wa Dorothy Shonga. Oba mwami wa Dorothy Shonga lwakuba nti mabega kawo twawulifuna mawulire gagamba nti Dorothy Shonga yateekayo application ya divorce. Habati achamu mye divorce. Habati wala. Kitegeza achali bawe. Habati tana kiliza ranso nganti. Alali katana manya sente mikazi afunanga bawe kanyi. Kwa aga mkazi ya singa sende. Neka kati wacho batu wa yu divorce. Neda mnaye. Habati shonga yoyo gemulaba neka shasha. Ebigambo ebibadde bigenda mu masomo nga bitambula ebisingira ddala byasinga byatandika emabega kawo Sasha Brighton we yava mu the New Eagles natandika okubeera ng'atambula n'omwami oyo wabula omwaka guno emboozi yaabwe ebadde eri waggulu nnyo oluvannyuma lwa Sasha Brighton okukola oluyimba lwa amaanyi gandi muggwe n'akola vidiyo nga mwana wa mulenzi oyo Herbert Shonga ye video vixen ebifaananyi ebimu ebyavaayo byalaga Herbert Shonga ne Sasha Brighton nga beekola omuganda bw'ayita obusolosolo wabula mu vidiyo mu bifaananyi si mu vidiyo wabula ebifaananyi ebyasalibwa mu ki mu vidiyo olunaku olweggulu otwade ne Sasha Brighton nabyo ebifaananyi bigenda okujja nga twagala badda ku social media nga gayitingana nga bagamba abaana baabali kakati ennaku zino tebakyeta bambala obusaati bwe bumu batandisa okufaanagana kati bubwa obusaati kuno kuliko I'm hacking. I'm his queen. Kakati. Ebigambo nga bimaze okubanga bitambula batandise obalako mu looji ez'enjawulo bagamba nti ffe just twagala kukulambula bitanda bisinga bunene bigambo ebyenjawulo byagenda masomo nga bikola ki bitambula tontunuulira nnyo kigira kulabisa abantu ninganga alimba so tebandaba okay olunaku olweggulo twabadde ne Sasha Brighton banyumya bugambo kyawo soka ombuuliremu kubanga ndaba obugambo addawo bwa muzizi ebiri opyate ebinyuma kunyuma kati nyinza okutandika okugamba nti nate tiwatewaese sente za kameza ate simaa bigize ebiri tewazimpati so abiteka wana ku mpewo byabadde ayogera sigwoowulira ngu ngambye so kakati olunaku olweggulo twabadde ne Sasha Brighton wano ku show yatu kyakyanke mbuza mwagirabye we twamaze ku show Shonga omwami oyo yabaddewo netugamba wache tufunayo one on one mutubulire kikiddala ekigenda maso mutujja kivera ku maso mutubulire netuwabuuza mu Luganda that you guys do you do yourselves over bantu bwe bano bwe batugambye
ko wansala. Nzasi ya tutsa nzo bora ba. Kali sebo. Na fe tutsa nse okubasanga. Munyumye. Kaka o black. Mpozi obugato bw'omwami erivo ndabivu bwawukanye muko. Anti ye ya design nze yellow, the other one is gold cut church machinga. Kwatagana njirabe ya amanyi. So kati kino kye tuyita batya business in the air oba love in the air? Business in the air. Yeah. Okay. Kati kino mukiteesako muti okubanga mukitukako? Echa. Enkolagana yamwe ababiri. Basically, it's what we've been reviewing, ebyasangagana, oba kye bayita investor ne talent. Investor asinkana talent. Investor asinkana talent. Kati investor bwe yasisinkana talent, n'asalawo ayambe talent. Investor talent agisisinkana disokombulire. Wali wagira badanga wali buli doji obengoji wenengeri gyokiyambamuko oba things happen differently. No, it's not coincidentally oba chichi nayenga basically nali simula bangako nze Sasha. Nasoko kulaba Sasha ndozanga shooting a video ya Solaki. Unfortunately, teyandaba. Yes. Teyandaba era yalita mmanyi na yeye omwami yakwata video eyo bamuyita Medimen zimukwano gwangeera yankubira akasimu na ngamba. Baizo Medimen zino yangitanga yagambeera Vixen ne mugamba Medisebo. Hey. Tomanyira. Sisiri Vixen. Na ngamba jangu kale. Okole ki obereyo nga tushooting a video. So naliwo unnoticed. Na ye bebe kulu yali ina concert ya 2018 ye gogo. Nkusale mu kuchirimi shonga. Medi Menz nga akwagaliza ache echo by then. Medi Menz was my dancer. Okay. I started commercial dancing in Uganda. Wablandi. Yeah, a lot of stories to tell here. Medi Menz yali dancer wo? Yeah, exactly. Okay. Mu group je bayita VIP dance group. Kati yali dancer wa kuita ategobere Vixen. Exactly. Kubaya yali by that time yali in moment to be a video nga I like supporting njagala nyo ku supporting what belongs to me oba people abayina ko akakwate kunze njagala nyo ba supporting akutugenda kokogera ko maso supporting what belongs to you aha kati muko atagana kati ku atagana ku show before bebe cool show nali mu Zimbabwe nga nkola nyo lives zange Sasha ngatele kuyingira mu lives zange on Facebook. And I was so amazed. I was like, wow, you know, muyimbi ajam live zange na likinga na taking ayo na time bambi to even comment nga ka notification okalaba wali Sasha Brighton has commented online nga mulava nechikusanyusa ate sometimes mbane kawala kange ningamba nemugamba anti Sasha kawala kaino kayimbi njagala okayigirizo okola chi okuyimba. Then I came to Uganda ku concert ya Bebe Cool na mu inviting atule ku meza yangi banga nalingu ze meza tano concert ya Bebe Cool. Basically I needed people to occupy the tables because nalin supporting muyimbi wange nemuyita and I offered her one of the tables, then one thing led on to the other ngendo kulira anti ate avudde yeri aina nyimba na yeye taga mu support ngamba why don't I help her. Hence the journey. Jola bakati. Now waliwo gamenti njagala nyo kusupportinga what belongs to me. Yeah, true. Sasha mukazi mulungi nyo ate simanyi oba ali ayina gamba ke. Kale bali bwinzo kwa bali bali bagamba ko. To chulya mulinga chinengere je chukalubiriza mu kuba mungamye business. Toka luizibwa muri omuchara ngono mulungi bwati nga mulungi nyo ne kusinzize tulabye mu video kitegera tawulya muri ekinyegenyegete kikwata omanyi mu bulamu nze mu nsi kye manjiri kimu nkyolabe sawa yange eno ya gold sibwe kiri waluwagira bajja kugamba nti ya yellow omulajja kugamba nti ya black so tofa nyo ku bantu kye bagenda okukola kyokwogera. Because never stay amba Sasha, bandi badde era boogera. Okitegeera. So nfa nnyo ku kintu kye njagala okukola era kye mpulira nze nga nze mu mutima gwange nti kino njagala kikola. For information, it's not a coincidence nti investor investing mu Sasha Nedda. Investor ava from a musical background. Kitange ye yakuba ajita mu nyimba za Eri Wamala. Farida Sonko, Kitegeera, Mwami Matovu, Mansuru, bakoze ne kitange, ye lead guitarist wa ne Kampala Buza Matovu ajja kugamba, omugenzi Griffin Shonga, he was one of the lead guitarists, betwali tulina.
wane Uganda. So it's not a coincidence in Tshonga kuata Sasha kumukono neda. Ekibuzo kyange Tshonga. Towulira kinyege nyege omukazi alabika bwati. Muli. Omanyi bwoba professional you can behave. Abakazi abalabikanga Sasha gye bali bangi. So ekya Sasha ne Tshonga ari kinkwasa kinyege nyege because strictly business. Sometimes business tesana ku kutabika mu bintu birala nedda. Kati gwe gyolaga ndabayo. But of late you've been spending too much time together. Yeah, chitufu. Chemistry akula. Yeah, chemistry akula na ye. Nkujulira oli mutufu na ye waliwo kye bayita professionality mu mirimu ne mukola ebintu ebimu. So we keep that level of professionality. Okay. Ne tutasala line eyo ne tutajisala. Ne gwo mulabi oba omuntu ali eyo. Of course I know oba ino creating awo endowooza yo engeri gy'oba okyagala. Ate kasasha kafeko kalowooza ki? Nga bwagambye. Yeah, he's nice looking. But again, nga bunaye, nga naye bwagambye. There are many abafanana obulungi. Nga iye. Twaliza muli. Kati mbuki. Boss wange. Boss. Mulito. Ah. Okay. Naye kakati tuogere ku kino. Ndaba beauty. A beast. Katinga fa balabi wa filmu tu bila be Beauty and the Beast. It was a love movie. And then kuwa liye Amar Queen, Amar King, Amis Queen. Ichifana nje chuchuche muwa ba fans. And don't you think you guys are portraying love? I don't think. He's my vixen mu video. Ya ulimba rangol, pia gwe manyi gangi. So, we love the attire. So, just strategy? Kubanga mukuza chiri cha choro yimba. Yes. Okay. Is it working? Yeah, it is. Chikola. Mm-hmm. Okay. Mwachite sako oba it was your idea? It was his idea. Okay. Ali creative ono gola. By the way, your costume je tuina moyo video. Yeajisalao. Yeah. Tikiza muntu wa muziki nyo. Yeah. Okay. Oli mikono mitofu. Nyo. Okay, kati tukusubire wao kwataganyeko no mami huyu amanyi music and is willing to do everything for you. Yeah. Yes, tukusubire wakati. Inshallah. With time. Nja kubako somewhere. Tugamenti this is Sasha's time? Yes, Kasasha. Kasasha. Kisera cha Kasasha. Shongoro woza chiku kariya yo mucharo. Omucharo no golaba endera nze nebaza abazadde be abamu nurturing mu business. Mwami Rutaya, na meeting ako, I had a one-on-one with him. He's a very lovely guy. Ayogera bambi bulungi. Ate msajja ayagaliza and he's a very good guy. Chitegera. Neighbors, because they are the ones who found this talent. Kati talent, you know, nze nange nenkola chi, nenji picking it out. You understand? Basa kala nange kubamalamu manyi, njagala nji pushing. And I'm so much determined and willing to push the brand, Kasasha. Yes. Na hiyo wale idea yo? Nida, idea ya muyimbi. I know wali wa yogele nagama anti. Ampita Kasasha, wala kenengi joma munga chinto chiri fragile. Yeah, anyway, bo, in life, omanyi music is business. Si nti obo okolera charity, no, it's business. Oino kuba creative mubintu bibyo nabiyo okola chi. Aha. Omaika na kayimba ka Samali Matovu. Karwa. Omukwano ginyuma. We guba gutandika. Sobe gukula. Gumanye okubo wamu. Kakati wano. We wow. Ampita Kasasha. Tuabuza sa Brighton. Kati singo obori yao. Didia Jasmine najja. Era Lydia Jasmine. Ya, leo mnaye yafuka ekyo kuzanyisa ky'abaana. Sasha yangambye gulo. Oyo good Samaritan we yeka. What? Ya gambye. Bananga ngendo okulaga omuntu. Ekyayinza okuba nga tiyakyogedde. Wabaddeyo. Aha, tukene maaso. Bannaye gwe nakwatira ku Tshonga. Yagamba nti kakati yagenze ne mu gyimu. Ali mu kukajuza. Gwakwatira ku Tshonga. Ayagala Tshonga w'omu what? Soko tuwe Sasha nga gamba nga wagenda loga abantu yetaaga mukwatira ku musajja. Oba the celebrities abantu bad singa okwogerako. Sasha. Staff. Yeah. Okay. Nangamba, ebyo that is nothing. Kubanga byakubeerawo, biliberawo tebisobola vaawo. Katusubire kigenda ku affecting in any way mu career yongo yokuyimba na biki. Insha Allah. Olaba, social media nze nzitwalanga embwa ezibogole nyonga teziruma. Barking dogs don't seldom bite. Yeah.
okitwala. Okay. Nti bo leero omusanga akuvuma enkya n'omusanga nga akuwaana. Oshagira kati okola ekintu n'akuvuma bubi nnyo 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 enkya n'okola ekintu naga yoyo nze ndi die hard way. So kati ngenda ndi ngenda getting used to it. Okay. You've learned the hard way. Yeah. Chikugumya by the chikugumya. Chikugumya n'omutima. Ndiki ky'obadde otyo okola n'ogamba kitegeeza we nkikola nsobola okutuuka ku kino. Kasacha cafe. We have our strategy. Of course, zibeerawo ziba nnungi, not every good strategy ending up being winning. You know, na ye, of course, with the help of God, the Almighty, I'm so positive. Our strategy will go through. And we are not failures in life. Saying personally, ndi msajja mfunyi, siri failure. I don't touch business, at a business, ne kolachi, ne da. I believe I'm blessed because I put my trust in God. And of course, with the support of the people. And I know about what you're talking about. Video eyomukyalo ono is one of the most anticipated videos of omwaka guno. So fuck videos ziteyebeddwa akagambo njagala okategeere ngamba anticipated video ekumira abantu ku bunkenke nti eneefulumadde njagala ndabe kino ekyo kyo on record it's there. Okay. Sasha, how do you feel about the economy? Safe funds? Yeah. Safe funds? Yeah. Wagambye tomushyalinga na muntu. Nedda. Tokiriza ku. Mbayambye ko gundi. Kubanga bayina bino simanyi ate shonga alina nnyo simanyi kati ne jaziminya zina yabako. Tebatagala. Tobyagala. Ojo kuba omuntu. Ah si kuba tosala kigambo nedda nedda nedda. Ojo kuluja. Tewali. Eh. Nze basaba era mbebaza. Bebale kunjagala those who love me, bebale kuagala music wange. Gwona oba oli eyo nga toyagala Sasha but you do love my music. Nkwebaza. Gwona ovuma Sasha era still nkwebaza because you get time to follow me. Nkwebaza. Kani mbasaba beyongere okunjagala plus my music. Mbasubiza only good work. Yeah. Naye bambi tukkirize yamukoledde video nungi. Video nungi. Ate namukola n'obusaati obulungi. Obusaati. Obusaati nawo bulungi. Eyo bagiyita promotion eyo. Nemola nayo nungi. Which is okay. Mwana muwala ino okutunula ebyabalungi. Yeah, so shonga mbadde tunano ku messages abana ze bagamba nti shonga engeri gye wafunye omuntu omupya signing a divorce paper ne Dorothy eri gyali akandika okweyagala nga tewali amukubako. Nenga oza ye Dorothy yayagala ennyo. Okusigninga divorce gumanya divorce pepezo ayagala omwami we munnange amulinamu abaana abanda kale bebe bityo bwe byabadde Sasha Brighton bambi tukwagaliza birungi byerere ate nga you make it yes ojja kikola mwana wa mama ojja kikola ojja kikola so nga tuvuddewo mwana mwana bamita in short say in short in short in short say in short in short tugende maso ya muku bana abakoze amanya mu kukola covers nyimba za Bobby Wine yakola olimba lwa situka tutambule mu time Bobby Wine ndoza we bamunyigire nyawo olimba lwa cover yatambula nyo weekend era si twatute time tubenga tufuna one on one naitu manye kiche kimu inspiring okubanga adamu enyembezo lwachi adamu eze nyemba ne bitu bela binji akoze ko covers we na connect styles za Bobby Wine however lyo lwa situka tutambule ndaza badaga za Bobby Wine badendo zitambula nyo bela nsonga mtu nyimba zo mutuza damu anyway sisinkana shooting atubulira lwacha damu nyembezo chechi munispire ngoku damu nyembezo nebele binji be tago kubanga yeko yango omuntu tusokana kavoba sokot weka bando okay oltalonga luwende tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule oltalonga luwende tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda mpya olutalo ngaluwete tuliyambale ngule tuliyambale
to make a band. Yes. Njagala kola band. Ngaya live music. Ngateri mba wala boka. Ogena tutendeka kwa wala. Hii olimu wala. Eh, mazao. Bija kuja. Omusingi ogena kuja o kukole. Vaili olivanga sora. Katonda jambule. Da kugabi. Today wano katinga ku edi ya wali. Mutaja irane studio na kina chua. Yo mchuseko ni muanyisa kubirozo na wako chafu ya mba. Kukana kulitaka imba kwa kukuna. Simutuka. Simutuka angako. Mga ya wako wabize nyo. Siri mga ya wako na yo boli yao. Sina wafu na kade kagenda yo. Wakata kukuka. Nacho. Ne yansiza. Bisera ebyali byakazigizigi ebyaluwa. Twakula bango okuba obuyimba obulimu okusaasira. Abasinga ne balowooza olina muganda wa Bobi Wine. Kiki kye wali lwaki watuuka ku kiseera? Tewali kye nali ngenderera naye nakiyimbako olw'okuba nti buli muntu yali mu nnaku by that time. Okakasa? Yes, abasinga. Yes, abasinga. So yes, kituufu. Era n'abaseka baaliwo, era bali abasanyufu baaliwo. So nanoonya ki kati essaawa eno ekiyinza okugumya abantu bano. I did. Abantu bonna. Artists. Yes. Nimba gumi. Doza yoyon shooti. Yoyon shooti. Memboze yo Tammy Image ya tukunganyirize rage na banga akiteka yo kutimba gano gwe bagita Tammy. Tammy Image still. Eh ku YouTube. Katsoka tukole ku. Babiringa bamugoberera. Katsoka tukole ku nsimbi tukoma out kama onabicho. Tugenda tuine bintu bingi ekisoka back down yali manager wa Amira. Bananga tunyude na tubulire na kujali mu kuba Amira bo ya mulekawo. Nena enna kujali mu bade manye na kuje ya mulabia. Na Amira atunyumiza na kuje ba mulabia. Na ajitunyumiza. Then still tuina mbozi chenda njera bidde mubere. Katukole ku nsimbi tukoma. Tuchali butelevu ku BBS Telefina program ebiyo cha weekend da chikabula iyo ntono nyoko iranga tituba simula kusasa satu zenyini fetuliko abavubuka abakadde bagenda kwa abavuddeko abavubuka momo 19 Alan Cruz babedinga bayingira huo tulabe ebigamba ate abudde no butwedde ko producer yali mugamba tukole tugende netondera sisobola Derek tugene mbula. Derek obudde bugwayo saimaga anyokola. Kale. Oja kumpa msente. Banange. Aba nzakola naye munsasire. Ale anyway, onakole gulo last week twakwete mwana fresh boy, twagenda mu Paka Records. Paka Records ya studio ya White Bender. White Bender. Paka. Paka Records. Okay. Impaka mpaka. Paka. Na papi manyi. Mpaka Records. Jetuagenda studio ya White Bender era makage. Atwabawa ka glimpse shot ka enyumba ya White Bender. A weekend ongaba namuli nakajanja akanji akoka galo kumenya bitako lirira. Twaze ya White Bender atulambuze nyumba. Enyumba. Nga chemunonye kulambula nyumba. Kulambula ku nyumba. Ekisoka iyo yaganye gitulambuza tugambye tayiro ezimu tezinnaggwa zikaba. Security yaganye buganye nyumba ye. Agambye tayiro ze nyumba ye zikabanga ezekizimbe ekimu. So natugamba sigenda kuzibalambuza. Kakati we twamazaawo ne tumubuuza kwa ibwende engeri gye yakola ki. Gye yakolamu. Gye yajjamu. Mayi we kubenda twasoka okumulaba yakisoka n'olimba lwa fama. Abajukira ndoza about 2016 we yajira then amana akubonimba lwa munna Kampala ate yakubaluma ate na akwata ye na shooting lawo atwafunye time tumuze like benengeri gya kula mu sente because you know ngo muvubuka tulowoza anti omuntu obango oli muvubuka ngo inache we kole doso kubango so inspiring abavubuka banu abalinga bakola like bena na agama anti ndi muvubuka kisoka nasoma ekyo kubire ndi mukozi wabula sente zange wenzifuna nyinzo kupanga sente ze zenfunye nga like mira sira kuzikozesa
kukola byonna newe ngata ne Florence ayinanga nange ni nawo tusoro kola ebintu abiki ebyenjawulo soko rubenengo tuwa white bender atulage ebimu ku bintu byakola yatugambe tugamba ku biki byayagala okubere uwe oh white bender agamenti njagala nyumba yange ngeri mu TV like a TV station. Okay. Naga manjagala nyumba yange ngani mu radio station. Naga manyumba yange njagala kugungalo airport. Chisoboka. Ne tubugamba White Bender, are you okay? Nagamba yes, wakwa sinale na ye, I'm okay. Okay. Soko kwa White Bender. Nangu kusama sebo. Ngewa. Oma kangame nisa niso kusaka. Wantuli maka agusa. Nangu nisa niso kula va. Ile Uganda lutufu. Uganda lukunda agusa. Wante minumjiji agena mmaso minji. Ate ireanze kiseri singa mbanja gale chintu nenchi wabandu ngachikuwa afu chitegeera ekintu ngabo chifana mwe chitigwe mutu kola byadanga tichinnagwa tichinnagwa zilewa byagwata kuba kuno kola bakuno kuinobera ko studio eno jola bako irede wedde eh kuinobera ko live band studio kuinobera ko radio kuinobera ko TV eh ochitegeera lutunga binene waike eh jeju chiroto ne atete tukija jiro nchinga nga TV bindoza binene ko bijalindamu ne wetumara ebisele tumara conference hall yonge wede ya waguru ne gundi ne live band studios we might launch in other words when we tuli why no kuba studio ready the work aha yeah audio production yeah audio production eh why no kuba TV aha video production conference hall and the live bands thing live band studio abantu bajjo oli muimbi wawa ngo jano nosanga buli kintu kiwandisenze mu America oba US oba wona woyagala nga tulina ebyo byuma byawo okitegeera tukibalira banga kiki kyoyogeddeko from now TV radio kinzo twali banga deneko naye guno mwaka tekugwako nga byensembi okugenda ngo jeke ebibiri tebiwedde mwaka 2019 the company is going to be launched it's registered bajimanyi mateeka buli kimu business starts mguno mwaka sasa tumala concert ogenda uliro muri mpaka waguru wali wenyine the company is mpaka mpaka records isebo okay ibiro to byamanyi waike yanga ngate tuna ba kwa tugenda kwa tokera ku atmosphere waneno personally kagamete ndi impressed thank you babara nyo I'm impressed with what I'm seeing here na ye na bona yingira wana uli na lengere chifana nye chinene nye cha waike benda wali wa kamera wali simanyo basoro chifana chindaga ko nenda bichifana nye chinene nyo wali nenda ba setup waneno kati wano mugongo waneno niko ba usoba kubanga ndaga yoko mugongo wano nenda be chifananyi echa Moze Radio oligwe oli Econ ngamu fana gana kawalata fana gana mwaka tondo kwa msaje ne ya duga la nyo okay kati ebifananyi bibiri Econ and Moze Radio mubayimbi abayimbi banji munsi waiki naye why those two artists kuchisenga zinali zimaindi njagala kuba muyimbi okitegeera naye aho banonda nzikati abantu bentu nulya nengamanze myo jegatta nenga olibwe njogera kitegeera neze Moze yali amanyinga tamanyi obo ntegeera I met Moses through his songs na meeting a Moses through the music ntufuka ba mikwano na njagaza music ni ndani ko mukola. You met Moses? Na meeting a Moses, Moze Radio. Munyimba. Na yeye omuntu simulaba ki? Simulaba ngako. Okitegeera. Ne mu meeting ne mu manya ne mwagala ne mfuka mukwano gwe. Nenga tanda bangako. Ndani gati kati omuyigirako. Na abira nga njigiriza nga njigiriza okumala emyaka 10 nga njigira ku Moses. Yakuyigiriza nga to mu meeting ngako. Yes. Okay. So cheji nyunyula Moses. Bana basajja bombi bajja ku scene around the same time. Econ ne Moses. Yes. Econ wajira ku scene nali mu scene ya 2. Moses na janga ni mu scene ya 4. Kati Econ natandika mpuliza ku music wa kabinga mba ya nyimbira bulunjo. So nge nyimba zenzi yimba yimba. Nzileta Moses Radio ate kati nga yi anjagazi zo limi rwango Luganda oboli mu rafu lokubutaka okitegeera. Nenda ni kakati hatu kwa galuka. Kuhimbi dobo zinalijina kufa buto na limu imbi nze. Church. Nenda ni kakati hatu kwa galuka higo kubi waandika, kubi yeiza, kuteko umoyo, kubi nyimba na bichi. Ah, chovula wana basaja babi tibibali wana mdilo liango wa mstudio. Okay. Jani ni bade nyimpi na hata mpamvanyo. Echenja ulechiri kuwa ikibena ndi. Neta kusumbu ya nyo.
Andi jemba nengendo kuda kecho nti. Hana ba guluba? Hana ba guluba. Na guluba na. Na ye. Eri muguni kemikstri labu jewalienga. Mwenyo jemba nengendo kutuwa. Sibi ya ndongo wa iki. Mganda wanga. Kwa sara oku jeno na ebi libyo biyariyo. Adi ulila. Mundongo wa iki. Mundongo. Naliwa na 2010. Kwa inajita andikira. Nifuno ni gaya agalo kumana jinga ya lea gala simanya kundu pa kolabo na rabadaba. Angu rabadaba yewaliko na hawe. Ochitege. Nga ya ye. Nga. Chamu chamu chamu. Ninga mama wangizi kujo kusuma mbitadi bantu wala kola na rabadaba. Tufude. Ochitege. Na mzee inga mukambu enyo mzee inga mba togeza. Togeza na unzanyira kwa. So nifuna scholarship na ngende. Oktoba kwa nkwali kutia. Zena mala miyake enanga ndi ukuru wangi. Ochitege. Ninga nkole chintu chimu kuandika music, kuuliriza music, kola dobozi, kusoma. Bibi kwa vinalimanyo kola. Na kusaba maybe. Nye studyinga industry no, kati omuntu kwa kusanga ngu kola vina vitu vina beo unya. Ne, I took time to prepare myself to be here. Now, ochitege. Maybe, mubu dobo. In other words, wamale banga pamvungo, wagare jambia, ujote momoti. Singa naliwa nungasage na kusomera Bulaya. Nandi bade ndisi wenji. Nize wendo urachi. Nandi bade kubalu lina ine enjala nyingi. Desperacy. Nali desperate nyongo. Uyagala nyuma ngo ite otezi nsobizi banyinji. Joko mkupeda ngo papuka. Nsobio kola nyingi. Nena jawa nunga siri kupresha. Nga nyimide ku music. Nga manyi music aja kumpisao. Sawe yang. Nanzi kize jindu chitichimu. Sawe yang wetuka. Tete agena kola. Chukui mire mkubo yang. Atenga checho. Kanda inkatunda wabata deo mkono buwati. Nibuwa haba president. Nibuwa haba. Uita. Mwana musomu. Mwishitegele. Engineer. Hey. Na ye. Nzinakirize chintu chimwe na linyingi la industry. Sigenda kubati. Chona chenjaga lobeda. Sigenda chukula bachi. Boom. Uinu bako ne team. Mwishitegele. Era kuvanga ntanze music ngandi kubadi nganze ntegeka abantu bange studying abantu bange benjaga lokola na benjaga ngobulyo muzula mchemula mchayinzo kola chi kugatta kupa ku muli mugwange ne chifana njenda ba akiraba era be bantu bena tandika nabo then bwena tuka nganjaga lokwetongoza era ningena nga na bantu bembadde netegereza abaine chiloto echo abaiga lokula ba nga bayingira music. So this is an investment, not just by Waiki Benda, it's a partnership. Yes, it's a partnership by me and another person and other people. Kwa mbali ngena kubuza Waiki, emyaka esatu tuliwano. Mogo wa ndongo. Mogo wa ndongo kwa alikuno. Tumufuna dala? Jwari. Ndongo yafuna dala Waiki? Kwa alikuno kutuliku, tu imidide, wachitegele. How would I be a partner nga siri nako kawago? Wachitegele. Aumba mbaba, wachitegele. So, there's a percentage, 50%. Wanga mbade ndaba unga kwa sase ya hili bade yingi na mwao. Kakiko kata nikobu uliriza Waiki mbutufu neda atuli. So checho business arrangement weziri. Eda utulu kakuluna kuru loku launching a company. Biyo nayo tukendo kula che kupida mbuli la mumanya buli muntu. Tetuina che tukweka because nzikiriza mateka mwe law abiding citizen. Uchite. Waiki Benda. Na hivi chio gami nga tutu na vahu ngundu. Waiki Benda chigeza. Chiriwa. Chokula kwa nye chitoni checho kuyi. Hii ravono. Gwana sa chempi mkosi ya manyo kumalamu wa manye. Chirunchi wakula nopangise nyumba nge mubastabu. Sobolo gina nona. Wakati wovona haba. We gali demu yimba. Wofulu. Chito chigeza. Kawala tuavudevu wedewo. Kale. Bakidao wangwa mkozi kureku Super FM atenga muzanyi wakatemba mubazei bebama umogezuwe mikolo omuku basingo burungi wangwa Uganda atenga manager wabayimbi. Yaliko manager Prince Samira nibakola concert ya Sibocha nibakola musente mpiti mzeji. Na yongela mkubabaga mantiti yakoma kumanejinga muyimbi ya mudamejinga nga mudamejinga atenga bimu kubiajayo Amira. Bakidao, boyfriend wa Mira, gamba nga Bakidao, tomukiriza ngo genda out. Nga manager, gamba na, Mira, tugenda out. Na yosonya mungu, bagama, atino, love yafuna mungozili. Bakidao, atuwa mfinyo na kwe gulo, na atinyo nyole, kunsonga ezo, ezari wo, bichidale bitufebi ya liwo, darabalibe, ya kala, oba, luachiba ya ukana. Umana wandi ya linga mfuga, nga linga mfuga mwala, we, kulina wo. Atela nienda bakonti mzei Bakidao ate yafunye recruitment mpya ezaba na bawala babiri wabachi gwa tabonerera si bawala babiri bokka kuliko ne nume bili
Envumulo z'abalenzi eziyimba. Nabo goba kwasakanya. Muganda agamba nti ekigwe kimuti kirobera bana kuyimba. Ate n'omwana bwakula yetongola. Amuyimbi gwe twakwatagana ntutegeregana enkola y'emirimu. Naye enkola y'emirimu oluusi ngaffe bamaneja tulengerako wala okusinga ku betukulembera. Kati bwe nnengera ewala nti tulina kutambula bweti nze mu nsi gye siyagalira ddala kwe kwonoona omulimu. Kubanga omulimu bwe gwonooneka n'omukwano gufa. Kati nkola ekintu nga nkyagala. Nkinyumirwe n'akirimu akinyumirwe. Tukifunemu n'abalala bakifunemu. Kasita ndabanga omuntu ankalubiriza nnyo okumunyiigira nnyo nga amanyi enkolagana ebadde wakati wange naawe tusabe yawulwemu katono. Nsobola okubanga ate neetaaya. Kyakuluma? Of course kyalina okunnuma kubanga nali ntaddemu amaanyi. Kyakuluma nnyo oba kati? Tewaluma nnyo? Saluma kati okulumwa nyo kuba kutya waliwo kama siriddira kati atenze ekyo situkako kubanga nze mu njawula y'emirimu nasigala mu wani emirimu mulungi okuba nayina essimu yange nga badde bamanyi bankubiranga nimbaga si kyamukwasaganya kati naye omufunire ku ssimu eno era emirimu ne bagikola ki ne bagimuwa kubanga buli muntu mwensi alina kyasobola. Nze nsobola okukola ebyange ebya comedy, nsobola okwogera ku mikolo gy'abantu ne giba mirungi, naye okuyimba kuba nnema. Era bwe mba nnyimbira katogo bakajjamu ebijanjaalo ne bampa mungu nasu. Kakati awo byenzeeko. Naye ng'ate omuto obuyiiya ebinoonyi binanyumira ensi. Mba nguyina akati ebyo ate oluusi nakirabamu omukisa omulala nti na bano tebandirabise be nnina kati senga nasigaza osanga oli omu. Naye bwe najjawo omu ne nfuna ebitone ebirala bina omulundi gumu ate ne nfunayo n'ebitone ebirala ebyaba dancers abajjo bi dancers kati omulimu ne gutambula kati na Pretty na Mutebi nina Debola Kandi be bawala abali mu Jovi Promotions nga sinatuka ku Pretty ne Debola omwana yangamba daliki uzayibakidde awo yali awulira nga ndoozo baafuuse nga taata wange nga ebyobiragiro bingi nga mpulira seetaaya nga n'ogendako mu ambiyansi wali mbokola ki ku ambiyansi okimayo ki najja n'akulinda leero togendayo simanyi okitegeera wali otosaba kulya ngu okuba yali akuze omwana yali akuze basirebo bamanyi obudde oluusi bwe tutambuliramu naddala mu by'okuyimba tebuba budde bumpi buba budde buwanvu saawa 8:00-9:00 kakati ng'obuvunaanyizibwa obusinga bwe tufuna obuzibu tubufuna naye kati nga ninawe nina okusooka okutandikira okumanya ate omuntu yenna kati nze ekinkumi oluusi nga ndi osanga nga bwe ndi buteeyunira nnyo binyumu era abakuba ettuufu gwe n'oligaana saagala ate nange ngendere mufu kubanga lyoyagala nkwate kati ndaba awo Debola ne munne naye kati sooka ombulireko olina abaana babiri abapya be nalabye n'abawuliddeko bombi bayimba bulungi mulufuutifuuti nyinza kama bali promising ne musanga ng'ayimba naye nga kyayimba tannamanya ki kyayimba naye ng'eddoboozi ndiwulira ki ddungi nemukolo gwe gwaggwa ne mugamba oyimbira wa talenti eno nandyagadde ejjongerako ettoffaali ngeri enkola y'okuba n'oli nawulira mujja ku mukolo yenna mujja ku mukolo ate Ford Potro kakati ono bwe yakkiriziganya ne mugamba ejja kutuyitayo ku ofiisi twogeremu tulabe ky'osobola nkitegeere nange kyensobola nkikubuulire kati oyo ne biggwa Debola Kandi ate ye namujja Bukomero era nayo nali ngenzeeyo mu by'emikolo naŋŋamba mpulira bulijjo omuzeeyi bwe ndaba nti njagala onnyambeko nagenda omuwa interview gye namuwa nga mpulira talenti mweri. Talenti ennungi eyo etaliimu kaka. Ogaba ne interview? Etya? Nyimbira mumpulire? Balina okuyimba obupera, balina okwakitinga ki, osobola ki? Kubanga naffe bajja batuwa interview. Ng'oli mukakali okuyitamu? Ndi muzibu nnyo ate siri omu. Alina okubanga amanyi okwakitinga, okuyimba, si kujja kufiriza ssente. Kubanga ebintu bino tubiteekamu ssente nnyingi. N'emikwano ne gituyambako. Okusobola okukola promotion ennungi kati bw'osanga omwana takola kino asanyusa nsi oluusi oba omaze ebiseera okay.
bwatyo mzei bakidawo mbana ino batwalira mkube golokofu. Okay. Abangambe mukuru Brian White aweka kiri woli ngolima bangambe baddola abayo kupanga baddola aba eyo kupanga baddeko. Kale emugene ku Linda Sport kimbere nga mufuna engoye enunji. Nga tusibula abana bambi bayatugambyeko. Deborah. Ba Deborah ne anani beyajja mcha. Ate abadi akwata kuyaba kuteko bukwasti abaje bali baze bajjanga ababuuza naye ngale bamanyoko yi tukalubye tubatu balekera afetu ko yegenda kubanga ndako zimbe nsiyo atere fine eno bojivako gwana amanya jona asanga je bakuna kuna kiboko mba. Kiboko jovu dogena mujovi jenavu dogena mujovi anali soma ni malo soma leza muziki wange pola pola wende sika na mzee bakidao wali osoma muji ndali soma ebisomo jangi. Okay. Yes, sir. Ato mucyalo no? Nangira cyo musoro. Naba kunyenye denti ya namusanga gukomero. Nere ayo mukoro gumu bazokora ko. Ase ngandu de banga nga muri nti akwaza kubana abantu. Ngiri je na ina talent. Nenga sina msobozi bikitukiriza. Nensala wo mutukire. Nambera msajja wasa. Nankwata ko era yasonga rachi ndaba wani. Okay, kati golina uimba bumeka sofa. Under Jovi Promotions. Busatu. Uimba busatu. Okay. Kuluka kandoya, kuliko guti kule, ni kuaga. Kuzomwe ziru mu. Ziru mukaga. Ziru ziri biri. Unakoro mukaga. Osubiza muzeyi bakidao. Tugenda kukola. Tulijayo obutambi buno. Amasima gakata. Ngotandise okutunula endali. Tukugame namutebi. Wanje. Wera maori muzeyi. Omusubiza anti tugenda kukola papa joli chimanye nti pretty ajasi budde tagayo eh yeah telebya.